Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi. Ayi mwanyina fe, janati binti Muhammadi. Ya wuzi zachi wuzo na agamba, nti sheikh, na hiru wa chitu ina okubuza wuzi wa mubutufu. Walu wa sheikh, kati abavu okugamanti bifana nyibikirizi wa, chichiba tu kakanya, kansubilu tichiadate keza, oba, yadategeza nti kikiba tukyankalanya ne tufuna obutali bumativu mu mitima gyaffe. Mbwe banga lyomalanga otegedde simanyi biki biki lwakubabo babirina ku profilo ne bamatiza abaana nti ebifaananyi bikkirizibwa. Basically onumanyinaze abuuza nti bamaseeka abamu bagamba mu bifaananyi bikkirizibwa. Kati ye afuna obuzibu nti abantu bafuna okubuza abuzibwa. Nibafuna wasu wasu mitima jabwe. Abafu bifana njibikirizibwa baneda kuba. Bamaseka waga mati bikirizibwa. Nibamaseka walabaga mati no bikirizibwa. Kakati ya chitufu chechiruwa. Bafuna wasu wasu. Kuwa mtu watamanyi kwe somera. Ahulido buulizi. Ajana ulida nikaseko na zena ayogera. Nuli omula na jana ayogera. Abafu chitufu chechiruwa. Abafu chitufu chechiruwa. Subhanallah. Kakati mwanyi naze. Echo kudamu. Wabillahi tawfiq. Changu nyu. Nti bamaseka. Abaku gama ntine bifana yibiri haramu. Baku wado bujuli zobu wabuli chika. Hadisi mpiti duvobunji. Seka mazinga ya tusomera wano hadisi mpiti duvobunji. Ezira ganti no. Techikiri ziwa. Kubeda na bifana nyu. Nobu vyo bubidimu. Hadisi ngantufu. Tizirimu wasu wasi. Wabula. Beye kwa asachi. Subhanallah. Mbo kubanga ebifana nyebio biebiali woku mulembe kwa nabi sallala salama. Mbo ebintu bingi ombaka biyeyo gerako ngabidi wokati. Sinti Allah yalita manyi nti kamera zinajja. Yalia manyi osanga na chio yandi chitubuli de. Subhanallah. Allah swana tala ya gamba. Musulati nahali. Ayo munana. Dayo jisome. Walkhaila walbegala. Walhamira. Litarkabuha wazina. Ndi Allah subhanahu wa ta'ala ya tutondere embalasi. Walbigal. Albigal. Chechisole chibira wakati. Wembalasi. Nendogoyi. Abaganda bajite nyumbu. Kati Allah subhanahu wa ta'ala agamantino ya tutondera. Embalasi. Na tutondera. Walbigal. Na tutondera. Alhamir. Nendogoyi. Ngaruwachi ya bitu tondera, litalukabuha wazina. Oira, embalasi. Endogoi, ala suantale ya bitu tondera, tusoro kubanga tubieva gala wazina. No kubanga tuwe undana vyo tubikoze sabi chetoba tuwa agade. Mwebe biyahala alibi tuwa agalo kola. Ala suantale na agamati, wayakuluku maala taalamon. Yatonda yone hivi, lala mwebe mutamanyi. Hivya joruva nyuma. Kati ala suantale ya liyama nyinti kamera zigenda kujia. Ila Allah subhanahu wa ta'ala yeisi za kulimiru wa nabi sallallahu alayhi wa sallam nga alaga antino chiri haramu okuwe ilane ibifana nyi. Chiri haramu okuwe kubise ibifana nyi. Abafi, ibifana nyi bilibi ya bagana. Mbade babi kwa sanga mukono. Kusiga na mukono. Ila ne kamera onyiga na rugalo. Nesimu onyiga na rugalo. Sila banga yo kamera joko salulimi. Ilo kwa salugalo. Ngera na bali webako langa. Ibintu hindi bibazebe kwasa. Ne mwanyi na zile kakubuza abuzibuwa. No mulala yenna abuza abuzibuwa. De kakubuza abuzibuwa. Ebintu bili vele kiria. Allah swantala ya gama ti. Thumma jahalnaka ala shariati minal amuri. Fattabi aha. Wala tatabiu ahuwa alladhina la yalamuna. Watekebwa kama teka na ibidagino. Watekebwa kushariya. Kur'ani. Nesunna. Fattabi aha. Jigoverere. Goveda Kur'ani nesunna. Wala tatabiu ahuwa alladhina la yalamuna. Togobele langa okwa gala kwe miyoyo java abatamanyi. Teriyo seka nomu. Ajaku jaku somere aya wade hadisi. Ntiyomifana nyi bili halali. Aa, wabula muzino hadisi. Wabula muzino ahadisi. Bamaseka bafe. Abamanyi bafe. Zebatu somera. Mwebavuyira. Ngabata aniko kutuwe ntege ira mvundu. But it's going beyond.
bajja kwekwasa Sheikh Uthaymeen rahimahullah. Sheikh Uthaymeen muntu nga gwe yakolanga ensobi nga nawe wokola ensobi era bwe yakola ensobi ku bifaananyi abamanyi banne baavaayo ne bamuladda ne bamulaga ensobi gye yakola kati waki bamaseeka awo tebavaayo ne batusomera n'ebyo abamanyi bye baamuddamu nabyo babitusomere kati twejajingire ffe abatamanyi kusoma leka kubuzaabuzibwa leka kubuzaabuzibwa kati nkuwa magezi gagano gabwerere very simple nabi sasoma yagamba hadisi eno giwulirize era gyekwateko nnyo nabi sasoma yagamba nti no innal halala bayyinun mazima halali mweyolefu wa innal harama bayyinun ne haramu naye mweyolefu wa bainahuma mushtabihatun wakati ya wakati wa halali ne haram mushtabihatun waliwo ebintu ebitategereka bulungi ebibuzaabuza la ya'lamuhunna kathirun minan nasi banji nnyo mu bantu tebabimanyi era tebabitegeera waliwo gure ere yao wakati yao naye nabi sasama akuwa amagezi famani taka shubuhati istabra aridinihi wa iridhihi omuntu yenna eyewaza ebintu ebyo ebibuzaabuza ebitategeerekeka istabra aridinihi abaamaze okusiba n'okunyweza n'okwekuumira eddiini ye tejja kubibwa mu bituli wa iridhihi n'ensaaza azikuumye tejja ajja musonga mu lunwe nti yanga sekagundi ayina ebifaananyi kupulo kuba abyewaze wulira nabbi sasama bw'agamba aga nti wamani wakaa fi shubuhati oyo yenna eyeesiba ku ebyo ebintu ebibuzaabuza wakaa fi harami agenda kugwa mu haramu ayagala feyagala nabbi sasama yagambye wama yantika nil hawa in huwa illa wahyi yoha agenda kugwa mu haramu ayongerayo n'agamba nti nno karai yara karai yara haula alhima nga bw'olaba omulunzi ensolo ze ng'azirundira ku lunnya yushiku an yartaa fiihi ayagala tayagala asemberedde nnyo ensolo zino okugwayo eri mu lunnya alundira ku lusalosalo lwa muliraanwa ayagala tayagala asemberedde nnyo embuzi zino okutala ntuka zigenda esaidi eri ewa muliraanwa ziri amalagalage buli lw'olundira ku lunnya osemberedde nnyo okubanga ogenda kugwayo n'olwekyo weewala okubeera okumpi n'olunnya nabi sasama agamba nti ala zukateeka y'amagezi wa inna likulli malikin hima buli mukulembeze buli mufuzi buli kabaka abeera n'ensalosalo ze ala wa inna alhima llahi maharimuhu ensalosalo za allah subhanahu wataala byebyo bye yaharamusa n'agamba nti ala zukateeka y'amagezi wa inna fil jasadi mudhoga mubuli mubiri mulimu ekinyama mubuli mubiri mulimu ekinyama idha salahat ekinyama ekyo bwe kirongooka salaha al jasadu kulluhu omubiri gwonna gulongooka wa idha fasadat ate ekinyama ekyo bwe kyonooneka ne kibeera corrupted fasada al jasadu kulluhu omubiri gwonna gwonooneka ala teeka y'amagezi zuukuka ala wahiya alqalbu ogwo nno gwe mutima ekinyama ekyo gwe mutima omutima gw'omuntu bwe gulongooka omutima gw'omuntu bwe gulongooka omubiri gwonna gulongooka n'olwekyo mwanyinaze nkwegayiridde nnyo leka kubuzaabuzibwa kale oba ofunye wasiwasi nti abasaba bandibanga batuufu weekwate ku hadiisi eno ebiribaawo mu gure area byewale kuba bw'otabyewale nabbi sasama agambye nti nno wakaa fi haraami bikusuula mu haraamu buli lw'obyesibako buli lw'owulira ng'ekintu okitegedde dduka misinde kiveeko ojja kuba okuumya eddiini yo n'ensaazo buli lw'okulubeeseza awali ebintu ebitategeerekeka abantu batandika okujjamu obwesige batandika okuyisaamu emimwa n'olwekyo weewala ebintu ebitategeerekeka ojja kuba owangudde nkukakasa ebifaananyi ebiri haramu buli agamba nti n'ebifaananyi ebiri halaali agoberera kwagala kwa mwoyo gwe ebifaananyi biri haramu ahadisi mpitirivu abamanyi bazitusomedde
Sheikh Albani yayogera emyaka miyitirivu emabega. Emyaka ngaana emabega yakyogera. N'agamba nti nno nina okutya nti ekiseera kigenda kutuuka. Abantu bagambe nti n'ebifaananyi bino ebya photography si bifaananyi. Wallahi kyatuukirira. Wallahi kyatuukirira. Naye kikwasa ennaku okuba nti nno aboogera ebyo beba maseeka be twandibadde tuyigako. Era babiteeka ne ku profile. Babeera ku Facebook. Subhanallah nga toyinza kumanya nti nno eno page ya Sheikh. Ayimirira n'agamba nti qala Allahu ta'ala wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Ebintu ebibeera ku Facebook page ye weewunya n'okwewunya. Baddoati mutuyambe. Muleme kutwogeza bigambo bitukangula maloboozi. Muleme kubuuza baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Gw'oba ebifaananyi byagala gwenga gwereka kubuuza bantu. Nakudda ku mukutu nakugamba nti ebifaananyi biri halali. Mbu Allah subhanahu wa ta'ala yakimanyi nti kamera zijja kujja. Toyina na nsonyi ekyo ekigambo genda kidda wa maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yakimanyi nti kamera zijja kujja. Era ebigambo Nabbi sasama bye yayogera byonna biri wazihe. Byeyolefu. Nga biraga ebifaananyi nti biri haramu. Genda osome fatuwa za lujina daima. Lwaki otwala ebigambo by'omumaanyi omu? Sheikh Uthaymini nga abamanyi baalaga nti no yakola ensobi Allah amusaasira amusonyiwa ebyamusobako. Alujina daima lukiiko lw'abamanyi. Abatuula awamu ne batandika okwekenneenya ensonga kinneemu ku kinneemu. Baagamba batya ku bifaananyi haramu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rabbi tukusaba otutaase. Naye tuli mu kusoomoozebwa kw'amaanyi omulembe gwe tulimu. N'olwekyo mwannyinaze, ononsonyiwa okuwanvuya akantu kano, naye ebigambo ebyo oluusi bikwasa obusungu. Bamaseeka baffe be tulina okuyigako eddiini okuba ng'ate bwe batyo bwe beeyisa. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atulungamye nabo abalungamye. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atulage amazima nga mazima. N'olwekyo mwannyinaze, saba Allah subhanahu wa ta'ala ekisa ekingi atulage amazima nga mazima. Allahumma alina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ahu wa alina albatila batila warzuqna ijtinaba. Saba Allah subhanahu wa ta'ala ekisa ekingi atugase n'ebigambo bino nga ntandikira ku nze kennyini. Saba Allah subhanahu wa ta'ala ngaze n'ebigambo bino namwe baganda bange ne banyinaze ababiwulira, naye muleme kubuzaabuzibwa muve ku bifaananyi ebifaananyi haramu. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.